Oyagala omukolo gw'ogwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 nya noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Welcome to Love Media Uganda, and if you're new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Today we are going to see best TV DJ in Uganda. 1. DJ Mercy, NBS After 5. 2. DJ Brian, NTV, The Beat. 3. DJ Mark, NBS Hitmaker. 4. FX Selecta, Record TV. 5. DJ Shan, DJ Butareve, BBS. 6. Selecta J, NTV Sposed. 7. DJ Alberto Ali, Kakata, BBS. Welcome to Love Media Uganda, and if you're new to this channel, please subscribe and press the notification bell for more uploads. Oyagala omukolo gw'ogwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 nya noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.